Lord Kansala kulikayo mu campaign. Naye nvuddeyo mulaba obukoowu bwonna. Soka yayo n'enjala ennuma. Embeera si nnungi, obukoowu bungi. Sineebakako wiiki namba seebaka. Naye nga bwe mumanyi nti ffe twewaayo okuweereza abantu. Teri kuwummula. Kulikayo bibadde bitya? Abantu batulaze omukwano, ekirungi abantu mukutte ku butambi gye tuva. Bamaama obasanga ku makubo, abookya kasooli, abafumba, abookya muwogo, abookya gonja. Kirungi erinnya lyatuuka dda balimanyi era bamanyi obusobozi bwaffe. So mbadde just ndi mu kuggumiza kintu kyakwongera kusaba kalulu nakuba nga basaba bannonde ku lunaku olwokuna lwe tuwaddeyo okusaba fulaga ye NRM. Basaba mwena mwenna abantu b'e Makindye okuli amagombolola g'entwala oba parish z'entwala okuli Makindye 1, Makindye 2, Katwe 1, Katwe 2, Kibuye 1, Kibuye 2, Nsambya Central, Abansambya Royal mwenna zooni zonna eziri omwo ziri zooni 77 oba ebyalo 77. Nsaba buwagizi bwammwe. Temugenda kwejjusa kubanga munnonze, nze ngenda okufuuka eddoboozi n'ettaala ly'abannakibuga naddala abali mu Makindye. Ngenda okulwanirira ebintu bingi nnyo okuli ebyobuyonjo, kasasiro nga takyafuuka kizibu mu Kampala naddala mu Makindye gye nva. Ebimotoka bya kasasiro bigenda kuba nga biti nga bijja buli kaseera. Era omu ku byenjawulo okulwanako nga tuuse mu kkanso, kasasiro oyo okuyoolebwa kubeere kwa bwereere. Ensonga ey'okubiri emyala, kubanga emyala gigogolwa n'ebintu bingi, ebizibu bingi ebiri mu kibuga. Abaana amasomero ge bagendamu, amasomero akasente amasomero ga KCC gabeere nga akasente kali wansi n'ebirala bingi ndowooza bye tuyinza okukola. Enteekateeka za gavumenti okuli PDM, emyoga, byonna bijja kutuuka ku muntu waffe wa wansi. Ki ekikusinza okusikiriza okujja mu kalulu ka luno? Kubanga weesimba, osuga guno omuli omusoose ogwesimba, weesimbawo ne bakkuba. Ne bakkuba n'okaaba. 2021 neesimbawo. Naye neesimbawo ku kifo ky'obwa LC3 kansala. Era ziba nteekateeka za Mukama kubanga Katonda alina gy'atuyisa ng'atwoliyentinga oba nga atugumya oba ng'atutendeka okufuuka abakulembeze ab'omuzinzi. So kati eyo nno nze sikiraba mu kifaananyi kibi naye nkijjamu ebirungi. Katonda yali anteekateekera mbeera eno. Ngenda okutuuka mu mwaka gwa 2026 guno gwe tugendamu ogw'akalulu nga mmanyi nti akalulu bakabbirawa nsobole okukakuuma. Nti akalulu osobola n'okukawangula ku polling station naye ne batakulangirira. Kakati kubanga ne luli nali mpangule naye ne batannangirira. Era weetaagisa okuteekamu kino. Kati Katonda yampisaayo eyo okuntendekera kino kye ŋŋendamu kati. So siyinza kuwoloma nti bampangula ku bwakansala bwa LC3 ng'ate ŋŋenda ku bwa LC5. N'ekyokubiri 2021 Nobert wa 2021. Si ye Nobert wa leero, nawe okimanyi kennyininyini nti 2021 Nobert wa luli si ye wa leero. Katonda alina ebyamagero byankozemu n'enkyukakyuka gyankozemu ng'omu. Singa bakuba mu primaries zino akalulu kavaamu oba ojjanga independent? Sisuubirayo kumpangula mu kalulu ka primaries. Era ekya option teriiwo. Tubuuzibwe kirala. Option eriwo yokka yakuwangula. Tosuubirayo kuwangula. Kati abantu mbabuulidde ekituufu. Abantu mbadde nga njogera nabo. Abazadde bamaama bonna bandabyeko nga mbakolera. Sisuubira nti wali opponent bange bonna kituufu gye bali. Naye ate bali mu kifo kya 10 okunzirira. Kati sirabawo ogenda kumpangula. Kati gwe oli munnamawulire bwe nkubuuza obamanyi naye gw'omanyi. Kati obwa promoter bumaze gaana okujja okwesimbawo? Obwa promoter tebugaananga naye obwa promoter mulimu ate bino ebyobufuzi buweereza oba bukulembeze. Onfuna bulungi. Mwami Balamu bwe yafuuka minisita tekyamugaana kunamu kubeera ng'akola bizinensi ze. So n'olwensonga eyo obwa promoter ate ekirala omulimu gwa promoter guli seasonal. Si gwa buli lunaku oba si gwa lubeera nti buli mwezi oba otegese. Kati nze Katonda nemwebaza nti yali yansukkulumyako nga sikyategeka bivulu bya buli weekend. Mu mwaka mbamu ne concert 2 oba 3. Nakomayo okubeera ne concert mu Feb eya Alien Skin. Tuli mu gwa musanvu mbadde sirinayo concert ndala. So tebiganye buganyi wabula ebivulu biri seasonal. Kati omulimu guli gwo okuba nti guli seasonal. Neetaagayo obuweereza okubanga waliyo obuweereza bwa buli lunaku oba buli wiiki. Abayimbi ojjo bategeka ebimu ebivu ne bikusala ebivu ne biyitamu. Tetulabyeko muyimbi n'omu azze kuyirawo mubiri oba kuwerekerako mu kampeyini. Kigambibwa era abantu abasinga babirivingira nnyo mu bayimbi. Waba abayimbi abantu bajja ne bakuŋŋaana. Ki ekigaanyi? Eno ebaddewo okusululaale. Tebadde rally ya kukuŋŋaanya mu kifo kimu togenda kuŋŋaanya abantu mu kifo ekyo. Ebadde ya kutambula mu butambuzi nga bonna nti foot nga foot patrol. Kati abayimbi toyinza mutambuza nga bwe tutambudde. Ekyokubiri, abayimbi mbawula ku bino ebyobufuzi kuba abayimbi bizinesi oba okitegedde. Naye nga wetumalidde wali e Salama Road ate tusisinkanye ne mukwano gwange Alien Skin. Naye mu byonna kyaŋŋambye era abantu b'NRM kye balina okusiima. Angambye Nobert olaba eggeto bwe nagisembeza eri kumpi ne muzeeyi kati mutambula mwambadde ne yero budde bwa kiro zibadde musawa nga bbiri. Kino kyo kimwebaliza nga Alien Skin. Abayimbi bawakwano bange bangi naye nga si bakwano bange lwakuba nti mpagira NRM. Bakwano bange mu bizinesi. Kati abayimbi nga Lil Pazo, ba Gravity, bayimbi bangi. Mikwano gye Babete Nana Mukasa, Babete Mpologoma, bayimbi bangi mikwano gyange. Ab'omulembe guno Alien Skin bangi ndekaani ndimenyani ndekaani. Ng'oggyeko Palaso yekka atali mukwano gwange era bwe ntabanga atali mukwano gwange oyinza okuyita mulabe wange. Naye abayimbi bonna bonna kabeere Weasel namusonyiwa. Nase mulinaako bad law yonna. Abantu bayinza okwewuunya ne bagamba kati Nobert olaba tebamukkirizamu bapromota banne nga yakajja. Politically bapromota bakukkiririzaamu oba bagambye Nobert miranga. Ate seetaaga kwebuza era ku bapromota bannange kubanga ate be tukumanyiddemu. Sigenda kuweereza bapromota bannange bokka yadde nabo kubanga nabo bagwa mu Kampala. Ate ekirikatera ne bapromota bannange mulimu guli mulala. Guno bino ebyobukulembeze kati Abitex ne Bajjo ba NUP si b'NRM. Kati tulina nnyo kitugatta awo. Naye wakuba tulina era ekitugatta awo wabaawo essaawa etuuka nga tuli ku mmeeza y'emu. Ba NUP? Ba NUP. Kati mulina mmeeza ki ebagatta? Eyo bapromota. Waliwo ensawa ye nga baneeri nga akasente kafa kabapromota kazze. Nga kavuddewo. Tugatta. Nga kavuddewo kavaawo gye bakagaba. Ate nze mmanyi gy'ogamba. Kava gye bakagaba gye kitugatta kyekyo. Era Abitex tayinza kunjagaliza kibi oba Bajjo. Vice versa nange sobola baagaliza kibi. Promota ki yakuwa kasente? Promota mwami Abitex yansuubiza yakakadde naye tekannatuuka. Lwakuba yaŋŋambye mbagambye nti yakampadde naye tannakampa. So mwami Abitex akakadde katuuse ate oyongereko n'endala. Ne Bajjo Hajji Keti bonna mumpe ku ssente. Abalonzi okukuuma akalulu keetaagisa ssente. Bajjo no mikwano gyange mumpe ku ssente. Kakwate nako kako kano nsooke mbakubira omulanga. Muli mikwano gyange munkubira emiranga eyo Nobert tukulaba emirimu gy'okola naye ne mu budde obwetaaga ssente z'okukuuma akalulu mwenna musirise. Jangu n'omulala akwatise essimu kano nino kaweereza General Saleh. Kwatisa n'eri essimu. Ssebo nina bajjo no mikwano gyange. Nina ba MDs ab'enjawulo mumpe ku ssente. Enamba yange y'essimu mugirina. Kati abasajja nga General Saleh Musale omanyi emirimu gye tukolera eggwanga lino naddala ku bavubuka. Omanyi General Saleh namugamba ekintu kimu oli General mu magye naffe no mu nsi y'abasiviliani tuli ba General. Ssebo General Saleh kwata owe General omuvubuka mu nsi y'abasiviliani omuwe ku ssente. Naye yakowa omusabiriza akyogera lwatu. Simusabiriza, musabiriza ku papasi. Era nange nakowa omusabiriza naye kati gunampe. General Saleh nkusaba wano mpa. Nange nkoye okusaba nange mpa nkuma akalulu mpangule ngende nkiikirire abantu b'e Makindye. Oba ogenda olyeko. General Saleh gwe gwe nninamu essuubi kubanga olunaku lwankya lwe tusigazza lwokka. Tonampa ku ssente. General Ddamulira mumpe ku ssente ngende nkuuma akalulu kange. General Nalweyiso mumpe ku ssente. Sibasaba wano nze ndi mutabani wammwe. Sigenda kubeera nga nkola emirimu gy'okuba nga mpeereza eggwanga lino. Mpeereza abavubuka bannange n'obbazaamu essuubi. N'obagazisa ekyambalo kino eky'NRM ne pate yaffe omulungi ey'NRM ekulembera Pulezidenti Museveni. Ate mbonabona ne ssente z'okuwa abalonzi sobola abakuumi b'akalulu. Nina polling stations 77. Buli polling station nina okubaako ttiimu y'abantu 10-10. Ttiimu y'abantu 10-10 buli muntu asasula emitwalo 5-5. Esente mmeka? Almost millions 100 plus. Nze ssente mwagala nzibe bantu nze siri mufere nga Don Kuliisi. Tinnaafera abantu ne mbaggyako ssente. Mumpe ssente. Sigenda kukola bya bufere kufuna ssente za kuuma kalulu. Kana kalulu kendimu kaggwanga lyonna ka NRM ka President Museveni. Mbadde zirina zaweddewo, abalonzi bazimazeewo. Abalonzi batusaba. Abalonzi bo batusabira ddala. Abalonzi tolabyeyo bennyumbye nabo abamungamba bavubuka bannange bali abakozi ninga bagala tuwe wano. Kimu tuwe naffe ku ssente tuwe abalonzi bakuume akalulu kaffe, kubanga ekimu ku kiwanguza abantu b'NRM mu Kampala abanupu okubayitako abeesimbawo mu NRM bakodo si bagabi, ate abanupu bagabi era ssente bazijjamu mmwe muziba wammwe. Mwe ab'NRM bannaffe ate abakulu mmwe bajja nosale ate muziwa abanupu, ffe ate ab'NRM temuzituwa. Omukulu Genosale akwateyo 55,000,000. Obuwumbi yagambye obuwumbi awa promota awa abayimbi n'abalala. Okkiriziganya nakyo kye yayogedde? Obuzibu Genosale naye tategerekeka. Leero bwe bukyanga yakeeredde ku ludda lwe olulungi aba mulungi, bwe bukyanga oludda lwe lwe yakeereddeko olubi ng'ekitanda kyamunyize nnyo abeera muzibu nnyo. Kati ne bwe tunaabimusaba nga atulaba bulabi bw'atyo nga bamasikiini. Genosale wansobera bagendayo bugenzi awo abaana mu bintu biri awo byakugatta bugasi. Bala nti yabawadde 100,000,000. Abaana ne bakwata abantu ne babagattagatta ba bulijjo ne bagamba nti bano bavudde mu Lubigi nabo 3,000,000. Bwe ndogenayo ng'erina ensonga y'omuzinzi n'abeera mu kamooli ne yeewamba. Geno njagala ssente. Genosale nkwegayidde ekimala, nze ndi mutabani wo. Nze tukuumye eddembe muno, mwebale mwatulwanira ne kati waliwo ensiko eriwo eyalwaleero yeno ya generation yaffe si ey'omunsiko. Kati ffe tugenda gamba ki bavubuka bannaffe nga te naffe tuli bubi. Abamu bagambye mbu oluvannyuma lw'ekivvulu okusala ekya Alien Skin ssente okugwa wanoonyeza. Naye nze kuva dda naddala abannwanyisa oba abampakanya tebanzikiririzangamu nti nnina ssente. Ekyokubiri nze seeraga mu nsi nti nnina ssente. Aa, nze natandika okutegeka ebivvulu bino eby'amaanyi okuviira ku show ya Gravity Omutujju baginnemesa nti sirina ssente. Nemala nenkufuna lwegi nemukola ngera baga sirina ssente. Kati bannaye ekyamazima sirina ssente, ebivvulu nja bikola nga sirina ssente. Palasa akuwoleyo. Talina munaku naye Sugar Mummy yamulabirira. Kati ate atalina atalabirira nze. Ate amanga all the Sugar Mummies alina mudinka. Bavubuka beegomba ba Sugar Mummy bazungu, ye Palasa ali ku mudinka. Kino ekiseera ky'akalulu si kye kiseera osonyiwe Palaso muddemu mukwatagana. Sigenda kusonyiwa Palaso. Toleeta nakuleeta ku kibuuzo kikwatagana na Palaso wano. Twogera ku mboozi ekwatagana na Palaso. Toleeta komaawo. Akalulu akavuddeko kabaddemu emivuyo mingi. Kano tosuubira nti banakola ebyekiyayi. Anaagezaako okukola akavuyo mu kalulu kange. Nze ndi master of kavuyo. Ekyo kyo mbalayirira mmwe bavubuka mmwe, naye abavubuka bali ku sayidi yange bonna. Kati sirina gawooninga abavubuka bonna bali ku sayidi yange. Yonna yonna waggulu mu kizungu fango ne gyetwala Katwe wanu, Katwe tu, Kibuye yonna. Nina abaana b'eripanda yonna. Waliwo government official njagala era mumuteekeyo akatambi. Gwe musajja gwe olabye ovimbira mu mmotoka ya gavumenti. Emmotoka ky'olina okumanya ffe bajjajja baffe baawa omutango okubanga oli mu mmotoka eyo. Ekyokubiri ndi mu kwesiima okuwa road council weegendeze nnyinza ndabye bagambye ba RDC oba RDC manyi NRM yaffe erimu n'aba opposition. Kati mulabye ng'akaayana. Ekyo kya bulijjo era kimanyikiddwa nti waliwo ba government officials abamu nga balimu NRM mu gavumenti mwe bakolera naye ng'ate bawagizi ba opposition. Wakati neewuunya gwe musajja gwe njagala mumuteereyo ekifaananyi kye lwakuba erinnya siritegedde. Gwe obusungu obujja wa ku muntu ali mu kunoonyeza akalulu NRM ng'ate oli mukozi wa gavumenti opaakize ne ddalo kabini. Ebintu bye tukolera gavumenti yaffe n'okulaba nga wabeerawo obutebenkevu naddala mu sayidi y'abavubuka. Ndabyayogerawo yeereegaleega leerere gwe musajja gwe. Kyenjagala nkusomese mu nsi muno njagala otegeere. Mu Uganda muno buli omu yafuna amaanyi ge. Ojja kusanga Bisaati ng'atambula okwo ng'ali ku booda naye ng'ate obuzibu bw'ekawungeezi agenda mu State House e Nakasojo alipootinga. Kati va mu ebyo ebintu by'okulowooza nti olw'okuba ovuga kaddabo kabini kaliko namba myufu oli wakitalo nnyo. Olwo n'abazanya rolo y'abalalu, olwo bafulufiga abalabika nga abatategeererako ddala, naye ng'asobola okukola ekintu. So genda mpola mpola musajja gwe gwe. Njala muteekayo vidiyo n'ekifaananyi ensi ekirabe. Bw'otegeeza tugenda kuva ne mu kalulu tukulondoole, ogende olime emmwanyi. Sigategedde kuba mbadde waggulu mu mmotoka.